mwana wa mami, mwana wa sebo. Ngebule naku munana, njagate kutwale kumusi ya kata. Ewageno kuzanyiba World Cup. Echikupe cheri ya fayo, buli omu chari ndiride. Ensize chiri ndiride, tulave anyachi tuwala kumulundi guno. Ngangenda kula mboza evi moku visawe. Evi enkizuri geno kuzanyiba World Cup. Wabili ama kumi ya bili mwebili. Elango nagenda kubeira munisi ya kata, mchibuge chukuru doha. Wabula nga sinaba kutuwala kata. Nkusaba soko subscribing, soko liking, elo sharing na judge Uganda. Nganza tudemu visawe vino, ngansinzi demu chibuge chukuru doha. Mwana watata, aina katebe kasembeze kateke kumpi. Owaka chai akalete, owamazi agateke kumpi. Owalimoti, nkusaba toku atakulimoti. Nkulete de chisawe chifana na nkofila. Ayagalo kulaba kuchisawe che nkofila. Bachita wa Thumama Stadium. Nga chino chisangi mamu chibuge chukuru doha munsi ya kata. Kumpi ne chisawe chisinga obunene chitwa Hamad International Airport. Muganda wange, ekisawe kyabeeranga kikwasibwa kampuni ya Al Jaber Engineering of Qatar. Neba nebabwe aba Techfin Construction of Turkey. Ne kibeeranga kikwasibwa omusajja omuwarabu eyakidizayininga atekst wacho ayitibwa Ibrahim Muhammad Jaid. Eranga nzala ye Saudi Arabia. Kino kyabeeranga kizimbibwa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokusatu 2017. Ne kibeeranga kijibwako engalo ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'ekkumi 2021. Muganda wange, kyabeeranga kiweebwa obutebe emitwalo ena obutuuza abantu. Kibeeranga kiweebwa parking ebifo ebisobola okutuuzaamu emmotoka. Emmotoka emitwalo esatu nga wansi kisobola okutuuza, waggulu nga kisobola okutuuza emmotoka omutwalo gumu. Wansi mu basement nga kituuza emmotoka emitwalo ebiri. Muganda wange, kyabeera nga kiweebwa restaurant ebifo ebisobola okuliibwamu emmere. Ne kibeera nga kiweebwa obufo buruumu obuwummulibwamu obw'enjawulo. Kibeera nga kitekebwako amataala. Ne bubeera nga budde buzibye, musobola okulaba omupiira ne bubeera nga bwamisana. Muganda wange, omusajja abeera ng'anyiriza ekisaawe nga talina gwe yeebuzizaako. Kino kigambibwa oluvannyuma lwa World Cup okugwa, kigenda kubeera nga kiggyibwamu obutebe emitwalo ebiri, babeere nga babugaba mu nsi ezitalina buyambi. Omusajja omuwala bw'ajooga, muganda wange, mwana wa taata, gw'olowooza kyawemmenta ssente mmeka? Kibeera nga kiwemmenta ssente miliyoni 34 mw'emitwalo 25 eza dola ya Amerika. Gw'olowooza muza Uganda mmeka? Nange simanyi kubala. Beera ng'okwata kaijuleta tubeere nga tubala ffembi. Muza Uganda nga bwebuwumbi 10,023 mwasatu. Era nga zino zikola embalirira ya Kampala okumala emyaka 5. Nga tetuzeemu kuweebwa musolo, nga tetuzeemu kusasula musolo. Era ne zibeera nga zijjanjabako abalwadde ba Ebola 19. Muganda wange, ngenda kubeera nga nkulambuza kisaawe ku bisaawe. Lindirira kino wekifaananidde bwe kiti olw'ekigenda okuzanyibwamu fayino. Kigenda kuba kifaanana kitya?